birebera tujja bikola bituuke ekiseera bikome naye lukalu ali awo fayiro bagindeetedde naye era otunuulira amaanyi geego. Bano basajja battu ba Salaamu TV ne batandika okubeera nga batambuza TV boogere ku lukalu basobole okumatiza lukalu oyo yali badde agaana tamu abasiraamu obukadde 8. Siraamu mmwe bamwagala tujja kusaba edduwa Allah abakole kyayagala kubanga esseereza mu okubaawo ate tugamba bagagga bokka ebirala mubisondera. Oli omukyala eyeewole ssente baamugamba nti Katikkiro ajja mu Kawempe division kujja kuŋŋanya ttafaali era omukyala n'agenda n'alya ebbanja nga bamubanja n'ennyumba n'asasulayo ettafaali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. bw'oba tesobola kgenda kwewola lillahi subhanahu wa ta'ala. Kati omusajja Masengere yamumaze kati yabage nti mugenda ku nnyanja balonkinga ennaku ezo kati abaagazaza kukola woteeri banywe batamiire bagende bendera omwo naye ng'abasiraamu mwe mubiwaddeyo mbali tubalinze tujja kubawuuna oba mutuvuma mutuvume oba mutugamba ki mutugambe naye tubagamba ti Allah abalinze ate abeeweredde abagambye nti sanafurugulakum ayyuha thakalani nja kufaafaagana nammwe amajinni n'abantu fabi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhibani. Bwe mutyo bwe muli ebya Allah tabaraka wa taala mubiganye. Nabagamba ne muga nti abantu abalungi babagezi Allah be yawa obwongo nga bajja mumwe nga babakuŋŋaanya nga muwaayo mirumu bulungi nnyo mwe muyambako n'okubayambako nga bamuwalabula muzaata tetugaana munnaffe muzaata naye yayitawo kukikale we yayita ng'abagambira sitaani. Allahu akbar. Nange mbalinze mu maaso ga Allah insha Allah kambalinde naye nze ekyange ala kad ballaktu nze mbagambye nze mbabuulidde lukalu n'abeera bw'atyo nga bw'atyo bwafaanana. Genda ng'otuuka mu buli masomero genda Katuumu naye talina kyalina naye buli muntu sheekhe yenna omukulu yasomera Katuumu. Sheekhe yenna yakola ate yasomera Katuumu. Sheekhe mukulu yasomesa Katuumu. Genda ekitosi ebyo byonna mbawa maraki mbawa headquarters ezitulwako obusiraamu. Genda ekitosi baseeka gye baatula ne basomesa obusiraamu naye gendayo olabe bwewafaanana. Naye buli wamu wonna awali amasiro mwagazimbye ne mugamaliriza ageewa malaasi manyagaawaagaawo byonna mwabimaze naye mmwe insha Allah jalla jalaaluhu abalindiridde biizinillahi subhanahu wa ta'ala. Temulina makulu temwerowooza nti muli banene muli biwuka tuli nvunyu ffenna nange muzaata ndi nvunyu n'omulala ffenna tuli nvunyu naye bwe tuba nga tulowooza nti ffe nvunyu tudda ate mu kuleeta amalala ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tugambye nti sanafurugulakum ayyuha thakalani mbalindiridde amajinni n'abantu fabi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhiban. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم فتوبوا إلى الله فالتائب من الذنب كمن لا ذنب له. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فاعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة فمن شد في النار. Natumaliriza khutba y'olwaleero buno obuntu bubiri mbuwulire. Akasooka tuli mu mbeera ya byabufuzi bikutte enkandaggu birinnye wansi ne waggulu naye ebyobufuzi tubiwangaalemu tutya abasiraamu kubanga al islaamu diinun wa dawla. Obusiraamu diini na nsi gwe tojjagga nti fere tuyingiramu ebintu bya sitaani ya astaghfirullah. Tewali ajja tulowoozaako era temulowooza nti eriyo atesiteesa okuwa abasiraamu. Ani agenda otulumirirwa ani atwagala mulowooza? Eno gavumenti ennene eya wakati baminisita nabagamba dda 78 naye baminisita balimu basatu baminisita basatu ate bonna babeezi temuli kabineti minisita nababagamba dda Rukiya Nakadaama Sulaiman Madada Abubakar Jeje Odongo be bali mu Asmani Kiyingi tetumwekakasa bulungi embeera Kadiyani bano baseeka banaatubuulira obusiraamu bw'Abakadiyani naye eyo minisita wa state mmwe wallahi
ne ku police bambuuza nti we nani, who are you? N'amala kwennyonnyolako honorable minister, state for this, state for gender, state for ani hold it. Kali ave tulina naye kati omusajja atambula owa kyenvu abagamba munyongera akalumi myaka 5 nja kubakolera enkuuto, nja kubakolera fengudo tuzaagaza kitubulira abasiraamu abagenda okubeera mu gavumenti yo bameka. Era mumuwozese mugambe nti abasiraamu okubeera nga tobawa mu gavumenti yo kiki? Kino kyaki tugambe. Go forward. Oyo naye mumubuuze mumugete emyaka obadde prime minister g'okulira ba minister abasiraamu tewabalonda ku bwa minister kiki? Baali bakoze eki? Kati ojja ogenda tukolera ki? Oli swaba w'ekisumuluzo sajja agenda. Oyo naye mumubuuze mugete kale ojja kujja tukole endagaano abasiraamu bogenda tuwaaki abasiraamu kabineti yo y'abantu bameka abasiraamu tugenda kubaako bameka. Naye muli awo mulivuga kubanga basiraamu mwe musinga mu boda boda abasalefu bali mu boda naye ogenda obalaba be batuula n'olaba nga atadde wano omukazi awulubula omukazi amutunuddeko eno bajjamaani basiraamu mmwe mutye Allah mudde eri Allah ne mutabaluwinga na bulamu bwammwe ofiire mu campaign jamaani abaana baani agenda obbalabirira. Sibagana nti mugenda mu campaign muzigendemu naye muzibeeremu nga muli bantu muwagire empagire ey'obuntu bulamu. Naye abantu bwe batyo abasiraamu muyimiridde mu buli kifo kyonna buli mulimu abantu 6 mwenna muli basiraamu mubuliddwamu abatuula kubanga tewalina mukulembeze gw'ogamba nti ayite abasiraamu abagambe. Abasiraamu balinga abatya beetwala obwetwazi bakireerese obasanga ku kifo kimu abantu 4 obasanga ku kifo kimu abantu 5 constituency emu balimu abasiraamu 6 omukatoliki alimu omu omuprotestante bo ne banywerera ku oyo. Kati abasiraamu ne mugabana obululu baseeka mutuyambe baseeka mwayingidde mu politics naye mumugende kompola sinyo kubanga gwe seeke bonoovayo n'otegeeza nze ndi wa movement nze ndi wa kyenvu mwe omusajja ono mumuwe kakati bwe tunaamala omuwa kati bano b'okulembera baboosaaza abeefudisa obaleka eddaani go forward obaleka eddaani abatalina bibiina obaleka eddaani seeka gwe tovaayo nnyo bwotyo kale bw'oba otabuse gwe n'otaama n'ogenda ejjubba yaffe gireke wano gwe genda oyambala ekikawuboyi ogenda onoonye koonoonya naye baseeka mwambala n'ejjubba n'omulaba nga agenze mu kampeyini n'ejjubba inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu n'omuga nti jamaani komyawo ejjubba yaffe so basheekhe mutuyambe ku ludda olwo. So bwe njagadde okubategeeza mu nsonga eno naye nga byebyo essaawa yeeno naye teryatulowoozaako kebere ne yammwe eya Buganda gavumenti yammwe ey'Emmengo nayo tebalowoozaako mwe temwakimanyanga ebbanga lyonna nti bamuyita sipiika w'olukiiko lwa Buganda yabeeranga musiraamu Mahabuba Semakalu Ali Saadi Kurumba